Abakyala abakola nga bakondakita mu taxi bagayidi ku nguudo saaka abagoba baazo bakungaanidde ku woofiisi z'ekibiina kikkotisa lwaki okwanjula ebizibu bye basanga ku mirimu gyabwe bisobola okunogerwa eddagala. Omukyala bw'oba omukwata at least obaamu n'engeri gy'omukwatamu naddala ng'oli mwami. Si kirungi nnyo okumuhumiliating oba naddala ng'oli ku kakiiko oba kale aba enforcement. Olunaku lwe nayingira ku taxi sirirwerabira. Nina kasitoma gwe naleeta namujja luwafu wa nusu ebi 100 kati nga mpadde nusu ebi 5. Omukazi yanvuma okuva etwava eruwafu paka etwatuuka mu paaka. Waliwo abamu abatutegeezezza nga n'ekizibu ky'abasirikale b'ebidduka ku nguudo bwe kibayisa obubi nga n'oluusi boosa okwewala okukwatibwa. Ojja kwekanga nga mwiki okozeemu ekinene ennyo naku nga 3 nga olaba aba traffic bali stiifu nnyo ku ngeri y'okwata ki abantu n'ogamba kati ekyo nakyo kizibu kikyali awo ate bw'otuula ssente era oba tofunye. Batubuulidde ne ku mbeera eyabasikiriza okwettanira okukola omulimu gw'okusaabaza abantu. Nange nali ntunda mmere wano mu paaka nange nenkoowa kanso tusikasikanyanga tukwatanga tuteekanga ku bimotoka babakasukako nga bubizi. Kubanga nze bwe ndi wano nina abaana 5 mu nzaala 3 banazaalako ba triplets 3 be nazaala olumu ali namuzaalirayo n'abalala 2. N'olw'ensonga eyo ne twawukana ku ky'abaana nga yagamba talina buyambi namuzaalira abaana bana. Wabula abawala bangalo bunani nabo baliko amagezi ge babawadde. Bo bajja kufa nga tebategedde nti bagenda kufa. Olw'ensonga ebintu eby'obwereere ebiseera ebisinga birimu ebizibu bingi. Nze nkubiriza nnyo omuntu okulya ssente gye weekoledde gwe nga ggwe ku maanyi go. Yasini Sematimba nga yakulira kkotisa ekibiina ekifuga abagoba ba taxi mu Kampala asuubizza okubayamba naddala eri abo ababaka basanya. Si ku mpaka tebisobola kuba bya mpaka. Amateeka weegali tebakkirizibwa bakwata ku mabeere, tebakkirizibwa baleega mukwano nti babawo emirimu ebyo tetubikkiriza. Era singa tukizuula waliwo ebibonerezo eby'amaanyi. Teri kubakwata ku bubiina, teri kubanyooma. Ekikolwa kyonna ekikolebwa nga kubanyooma olw'okuba abakyala ekyo tetukikkiriza. Ategeezezza nga abakyala we bagenda okwenyigira mu bukulembeze mu bifo gye bakolera. Twakkiriziganya twagala kulaba nga mugenda ku chat. Badriver nga bafuna ssente za chat, bakondakita nga bafuna ssente za chat. Twagala okulaba nga mugenda mu bifo by'obukulembeze ku mastage. Tujja kulaba nga tubayamba. Babakuutidde n'okwewala okusiiwuka empisa nga bali ku mirimu gyabwe kibasobozesa okuwangula. Gerard Luyima, NTV Akawungeezi.